Ugandan lifestyle. Webale kutugo mili anze wa siyomani. Mjibale kuje mkuwa saga nyamba. La msuza kone imba tumina kwa mwena. Jemu sinzida. Mwebale kadeke mtuwa. Mwebale nyo mwebale indela. Mahali mtebuza kumandu. Bala msuza kwenyo. Atuko mili na kutugo lifestyle. Okay. Mwede kwa news. Yaman. Mahali mtebi hile buge manyo gani. Kupati kwa mzizo na. Kwa mwena. Mwede sadi week. Okay. Kwa mwede mu. Okay. I think I'm beginning to move along. Yeah, man. Not just to fuck away, but to my life, they mean a lot. Okay. So, as well, I'm going to move away. This is a massive. You know, we are going to go away. Chima. This is a massive. The job gun. And I, yeah, I'm adding over the coach taro, Chava Kungaramu, Traveco Shaban, Bantariza Kano, Ayoko Pasta Yiga, and Aval Lavanch. Basobe kwanga vambulambo enselu na ye katonda bwato tagira chibi wabula ate tumusaba abenga ateka obulungi bwerere mubale seo osane ebyo bigenda maso byonna abirungami so mumbere eyo abalumiddwa n'abanyolerwa awamu kitalo naye nga ebya katonda bwebityo. Okay, ebya katonda bwebityo webamwita Salinas mbadde mbaine program etandise so nga tojja adakyawuza Salinas for ine mpisa kakati njagala weekend. Na kuro kubiri amole kaso kana getting enough Friday nti omukuru Yiga Augustin yali afude nega shocking and see yonna but on Monday saa nga 5 ezekiro story and go kuona nti officially Yiga Augustin was dead pastor mwenyogera ku Yiga Augustin mbajogera dala ku mtu atukola ki atukwatako yes nja kutandika naye Mahadi Mutebi yes Yiga Augustin omusisinga gana di. It was so early in 2012. Okay. September, that's a better mind. One day, so 2015. So, when I did again with Dubai, actually, Ninga Civil Company to Ravan. In a friend of my brother, one very day, Muga Pramuga Sigosola, my physical attributes, the new Lidangas. Okay. Scotching in India, Naya Blamwasi, a friend of mine. Kwa sister kabali kugati mchana wa JK. Yeah. Ah mchana wa kabali. No inacho nyonyora. Yeah, so Jennifer gani. Kabali atamanyi wa mako na kusipaka TV. Mne kwen TV. Akona gani mblamu wa angi. Mkazi wonu. So mganda wa angi kwa kote uchogela na ye. Yao kuyo simu na ngama deze jiki hii ya uvo solo kuja. So katintu kikasubi. Saa dhali nga muenda. Okay. Natai chisimo cha bili 15. Tuwale mjoni. Okay. Zadhali nga 15. Yali midi joni. Mm. JBS TV ni ruda. Kuzi ni ndo zisira ba TV na lisi kimaji. Nga wangaba o TV ya guda uja angola vi. Mwanga vi kuchachi ya ike kawala. Kama okay. Ine ganzi kwa. Kiogena mroko li. Because na ina perception ni mroko binakula andaba. Kipangala mtunga siwa dini ya. Okay. Bagina wa chuka uchusi na mbela. Kati otu uka kuchachi. No, nchua kujuje mboze nga uya. Nitu kasa ngambo wa ngende wa mbile kinga. Ndaba transporti wa ngafuta ya ngende yu. Okay. Ntoka yonga daba gambe mele yaba sibi yali wali. Ani usungali muze yenjini wali ali yao. Okay. Mpili yaba itaba swa ibuba anifa ni ngamba hii. Mpu usa kumfu. Atono musumba wawa adinga neba swa ibuba aninga. Atikakida. Atika ni mele yoku sivuluka. Mm. So visika devi hafayo. So mitu metakeo musumba yiga. Okumula ba physically. Okay. Ndali kumina mkaga June bili kumina bili kumina etano. Sali nasifu. Nguwate. Of course, the windows are 2016, 2015, wanga guwako. Na yenga, wali ya wakati. 2015, wanga guwako, 2016. We nagenda kuchaki ya Pastor Yiga. Okay. Of course, ba waluwe ya ambita. Actually, njia mwogere yali, uba mwita Mikeish. Mikeish. Makanga, yese goto na wa. So, makanga. Makanga bamuwa program yali ya sports. Okay. Nene bamugamba nti tojja kola wika mwenye omuntu gona akola ki? Naye. Gona akola naye. So obwongo kubanga nali nasomako naye nga manyi kyenjaga atoledi nali nkola Pale FM nga nfunyeko experience ya miezi kuba Pale FM yo nagendayo nali ku internship ne nkolera ddala. So nali ntandise okufuna ku experience eyo. Nangamba jangu muganda wange gweyinza okuntaasa. Ajja tukole fena. Okay. Era yonajja. Actually nze simanyi oba nafuna mukisa mubi oba gwali mulungi. Nasinkana Yiga yennyini Pastor Yiga. Yeyanteeka oba ngambe mu kamera. Nga ngamba kola ndabe ky'okola ki. Ky'osobola. Ky'okola.
course ya zali da chika tano angamba ha goja kola chi goja kola ila waita banga tono nyo nitani kukubanga kola kumbeo za IBSTV so ukuvoro anakati wa vili de mbla mweze mbade nchari correspondent wa yes okay kwa waita correspondent ya baweleza kumawuri ya gabaga food and fuel sometime kwa okay mkuru bambu kunyo nye dizimara kumanyo na msinkan okay, actually, nze ewa pastor Yiga nasoka kugenda yo banga si 2018. Mm. 2018 we nasoka yo. Kati bacha gaba before. Neza ba marketing, neza na kola marketing. Na kuma gusa ba mulimu sage ndayo. Nisigala ngaziro kanya byange. Then after a period of time, kwa na lindi kuchinga nkomi yoko mu from safari zage nga tambula nye bisere. Ninga mahangende ko kuchache no nzile yo. Urona ku nzira yo. Yali no za 2010 na 18 November. Le bali bakola rushafo. Era jukira nagwa bwe walo yanda yanga mati. Walo jeno meeting. Mukamaze nyeze natagenda ku TV aje kwa. Banga walo jeno meeting. Nagwa makati mu jeno meeting nenga igataliwo walo mutawani we jengo. It was my first time mulaba. Raba na kunaba kola. Ne le team yona. Aisha nanga mbate kwe kuri wawo. Ne mga mba aisha. Zemira marketing. Bamita. Extrude. Na aso kati sebo nanga mba aisha. Oti. Kwa jenga haa. Titagudo kwa wano kubanga. Wala wabado aktivu wano ulika naku. Nisi bako zeche. Kato mta maze miyeze nanga tajia na jam meeting. Mulika watu ule. Kwa la ya chikula honda. Ne. Sebo ne mandeka ne kola chi. Ne tula haa. After some few days, bakora reshuffle, nini sabi da sebo muri mumunda. Hey, yowa kusaba, bans, banga bachi choso bolo kula nchi ba wuri da. Confident denga siri kwa dokse. Duswato ya Albert, ni banga bakari, jangu kulabi, ni banga nyingiza kumpeo na kura soka. So, wewa yiga, it was my first, yes, Steve nina soko kuri lako, show, ngandi co-host. Ero mwala kwa nasoko kula na yeku show ya TV, bamuita. Kwa ani na kazi we Irene yeah of course so amira bio course mchalo na kula naye then you go so kwa mla wako twa kwa langa igatali wali South Africa paka Luyanda wenyini wala ndinga no mugwangu na mwikanga na mu studio steke ngembera senu nje naye yali akomiyo so yetukola we work with him so amira bila kecha bale so creative tabade msaja mzigo okujongo mkoze echi kwa mchankaranyiza Nene tukolela yo, nene tiyo jina soko kolela ko, ebi atara. Nene nila, tiso wako ila vidanti, ABS, ye meeting, ye starting point yango kufuka blog. Nesem. Bonabe nkozi na wako ebi kuku blogging, na basa wako ebi. Yes. Kati ya wewe chuchenjuki na wako ABS. Anyway, kakati Yiga nga Augustine, people have talked about him so many things. Chicho nizo kukena kumuami Yiga, kwa originality. Anyway, chisinge chukucha vyundano za, Finamitari chajitufana ganya. Kwa day ya dene chance jiksasizing. Okay. I believe inga religious tolerance. Chuchuade chamanyi mwafrika. Ila chiganye siza finyinji okula. Dini inga ita chisosola. Aha. So wana wawo. Awaduda weu unya. Sema ganda faru. Walewe dini. Gaye mwagezi wachazi. Wawo masimba wamu sija po gila wano. Aso kuwa mlimunga yigwe mahadi. Ya. Ni inga bligiri joita wakume ingiri. Kano kwa tenga tuna nasanyi. Na huko na nenga tosawa kukisitegira. Uzangu mfumbi, uloko kati. Uchitegira. So, wumpado mwate mwujeko fidomi yange yoko ya gala. Na yeye ya dini ya students, ya chitegira anti, Jesus ya gendo fama tunatu wali mudini ye. Okay. Ni wafu wechi umbaka ya gendo fama tunatu wa silamu. So, nifamasi kate kutu inabu inza, usawa kufulansi ya dini ye. Yeah. Na yeye, usawa chuchinga na wantu wabala. Kwa na waka wanda, mbani wana watu wamezi kizeze nja ulo. Okay. So, nuza umbuza nusumba ada exercising ya chintu echo. Gagasini ya number one. Yep. Habana wadi venti, wakatulichi. Hey, baiti vivunya basina wadi waiga. Basina, muba, kwesta. Tebo nanga wali kuchido. Uga ambu bano, bawansinyo. Nungu sanga jino manager ka musila. Bonanga aliku level yemu. Nusa kontrola ka musila. Uwechite gira. So, ichu ya chite gira nti, nsilo tatasu wa jiro kola. Nasara wako. Nungu ya solo kola na yo. Na habila wana wako. Nungu ya nanga asara asara. Yeah. Na basaba ni basabira mchache. Nungu wadi vidi kusara litakola. Ngari wa inateka, alikuganyi kukwe. So, ichu kwesho, vini. Nungu
Abadde musajja kitoranyo kyeyinza okwogera nti yalina programu ez'obusiraamu ogyeko bano bamaseeka bamasomedongabajeko naye yalina program specifically ng'esomesa eddiini kitegeesa amuma bamulaba nga anoonya ssente naye yakitegeera ntosobola kukola nsi ya ddiini emu olinaokulekaaaesiwegenda mumaaso omuntu akuyomba owulire engiri nzitoka tosobola tambula then ekirala mujjukiranga wa hustle nti yava wansi andi wavudde mu hustle wasi bafuna sente batula obubeera ekirala naye bino mbimwogerako ne badde mulamu badde mbyogera sijjukira olunaku nalumu walifaalinga ku bakozi be ng'abakozi abadde abayita baana nasoyi abantu balaba ku tv abayimbi bati bamuyita muzeeyi not because yali ayagala nyo ebitiibwa oba ate yiyo akitandika oli mukozi amuyita mwana wakuyita omwana bafuuse muzeeyi wona wakituufu ne babakuba essimu niwa business nemuli agamba abaana bansi kuba abaana kyebamuzibwa baana be ogenda okulyamba ate tayatuuse leeti ngaye mwana gwadde alifaalingako so ate then ete ne patience kubanga nze ngaza omuntu niyo ndi nakola nga ebinnasite mwabikola ku tv nabuse tusobola kubanga okyaliwo osigala okitegeera naye muzeeyi jamuleteeka nyandeke ngera gye mukaba muzeeyi wansonyiwe nakupowa okitegeera naye wandizeeyi nakita so wandi that patience nokubanga Yiga Augustine afudde asaze nnyo abantu abantu bakwekata abasaba abasadde alumye nnyo abantu bangi nnyo but if I'm to ask you ekisooka kyabyona ideology yokuintroducing mutabani we musumba emulese emutaddewa ebiseera ebisinga nti abazadde balina ekizibu nti tebaagala kumanyisa baana baabwe bye bakola nti omwana omugamba kyokola oba n'okimulaga tekitegeeza nti kyagenda okukola oba tekitegeeza nti kyalina okukola naye that is in case afunye interest aba akola ki abasobola okikola nti olaga jengo nti ogenda kuba musumba oba nze ndi musumba naawe osobola okukola ki okubeera kitegeeza nti oba oli awo omwana w'omwagaliza kyekisooka ekyokubiri nti oba omuteekateeka kati ye wadde mbogamba nti ebya taata sijja kukola ki kubigenderako kankole ebyange naye nga kijja kuba kibi jengo okujja n'agamba nali njagala nnyo obusumba taata teyakola ki teyanjigiriza so nti kino kidde eri abantu bonna mu nsi nti omwana we yasooka oba omuntu we yasooka then weebwe lunaakola ki actually si jengo ekagwaleka gwabadde alese nga ateese oba atendese obusumba alese abalala bangi bakoze ki batendese naye ku mwana we specifically katikotuli kati ndi bazadde bangi obeerawo omuzadde ng'oyina emmotoka n'ogivuga emyaka 10 omwana n'akula nga tamanyi mmotoka oba okitegeera n'obeerawo ng'oli makanika n'okuza abaana bo nga temuli makanika sigamba nti teeka omwana alina okukanika naye that is omwana asobola okukeera ekyange mutuufu ensi egaanyi naye mulimu ogwo gwewamuyigiriza gwewamuzimbiramu gwe kugenda okukola ki okumutaasa so nti kyeyakola omuzadde yenna yenna gy'ali kyalikozeakola oba kyeyali egombye okubanga akola so nti kino ze nkirabanga oba oliawo yamanya ebiddako ensi si nyangu nti omwana oba omulesese wakiri ng'alina watandikira kiba kirungi naye ojja muleka mu bbanga olw'okuba omusomeseza obwa dokita oba omusomeseza obwa inginiya nga talina mulimu gwakola naye ate ngaobaddewo omulimu ogwo ogukola ki ogusookerwako gw'osobola okukutema do you see this empire continuing very far kiko kya byonna waliwo nga tetaddiikamu basaigamba okudda mu bigere nga tumutuuki byange ngoli ku tv ogoberera lifestyle ogamba waja kudda mu bigere ebyo naye waliwo musinkanye personally talenti za njawulo simegali ne talenti y'okubanga mugezi kigamba nti jengo si mugezi naye kiki kibadde kitonde kye nti mugezi nnyo mibabeba quick thinkers weta propose awo mangu najifumbirawo weda ate nga yigwa alese kirozo ngwafuse da wabigere kuye ye yagizimba ate so izo talenti siza buli muntu obo kiteka simenye talenti za manuel za aina iyo pasa mwana alimo diplomat lungi so ekikuta nda kwetola abantu balungi ate nga tebenonyeza byabwe niba naba yitonda ba opportunity sabagaye bagala zindi badanga facing hado ya manyi zini kyara utagira mtaro muzeyi za bade mungo muntu naze sonywa because nasaje bakuru anga aliyo ku make gao saje bamegane baluma eh toza bali baba ba provoking ekimu kireka nofu ko musiru nenga wangude wala genda wo at all with those pastors ataja kwa soto naja sola kula wasaje si wakusagi bwako abo butano guli nanga ema katano waliwo abantu amu abagenze masino kubanga bakrisizinga Yiga kwazi mbadde ko ku kulumbero oba
RIP, Pastor Yiga Augustine. Yeah. Ali jukira ko binji nyo okitegera. Nze kale ya media media. Sizo ajimwe labira ko. Of course. Eh, sizobala chimwe labira ko. Starting point yangi yali wali. Okufuka blogging site project yo nadi ndimu ya lifestyle. Wali we namanyi na buli mtu gwe nkola chini. Ndio nkola naye.